kula boyamba de bwoti wasemba de okwambala empali ne sakati. Nakoma okwambala empali ne sakati mwaka gwa 57. Nga bamaze okunjawula ofu useka. Omwaka gwe banjawulemu okubeera seka. Naye mpale ne sati njambala nga ngenda okulima sirimira mu kkanzu. Ewange mukyalo nga ngenda okulima njambala nga genda mu faamu njambala. Nnimira ddala nnima. Naye mu bantu okugamba nti ambule nfulume ngende mu bantu. Akuva 57 siddanga nyambala kkanzu olw'okukuuma ekitiibwa. Ejo ne wengali ekyenkya n'ekyemisana n'ekyekiro kubanga kuyenje nakulirako n'enjimanyira. Emigati gy'ekiwala mutigiba nga gira egyaffe. Si giro nga gina gimanyira ku kyanja. Mbale emigati mwegiina muno kati bagifumba. Naye nga gyo omukyala afumba enva nnungi nnyo n'ogigula mukugenda nagyo n'endi ekyo. Sheikh ogulawo engoye amakanzu gano gondi zino z'abamasheikh. Ogulawo engoye sheikh. Mjigula mwala mu. Engoye za shingo bonje bazitungira Kuwait. Oba Kuwait shingo bonje. Omulira ko wa Sheikh. Noga ati bwe tola wano ekintu kino kimpo muzebirozo. Ekimpo muzebirozo. Ampozi nga atadde ko Quran ku radio ne mpuliriza. Wandyagadde abantu bakujjukire batashe. Wandyagadde abantu. Ne mu muzannyo. Mu muzannyo nyo mpomero nye ekigu. Ekigu ekiganda? Oba kiganda oba kizungu. Lwesi olingi ono w'abazungu. Kakati ndaku natandikiza okuwulira omupiira nga nagungwa naye sigina gy'ebyayi. Omupiira ddala gyennyini. Owogera ttiimu kishe? Ntunulira mupiira gy'ebweru abasanye obulungi. Nagano kugana. Wabula kuya uza Uganda Express. Ate bweru. Aze bweru sizimanyi ndabazanye bulungi. Sheikh wandyagadde abantu bakujjukire batya? Nze njagala abantu kye njagala ennyo wange ojjukireko ekirungi kunjukira nti omusajja ono yayagalanga nnyo nabbi we. Kubanga nti kye kigambo kye nsinga okukulembeza mu byonna. Njagala nti omusajja ono yayagalanga ki? Era obwo oyagala okundyako ekintu wojjerebwe okwata ku nnabbi n'ojja nga gw'oliko toyinza butakifuna. Tugamba nti oyina ofiisi nga 15 ebiti oli pulezidenti wa kino oli pulezidenti wa kino osobola otuwaayo mu bufunze funze. Kwate kalamu. Abali kwogera TV mukwate kalamu Sheikh agenda tugamba. Nze director wa Muslimu League mu Uganda. Nze akulira bamasheeke kyayamanda bamasheeke bonna mu Uganda. Nze nkulira ekibiina ky'abaimaamu n'ababuulize ab'eddiini wano mu Uganda. Nze nkulira olukiiko olufuga essomero esinga obukulira eddiini mu Uganda biraali. Nze kyamaani waalyo. Nze pulezidenti wa African Muslim Community Juma Sect natete Kampala. Nkwongerekera ebirala. Sheikh mbika bimali. Naye Sheikh, ebino tubirabye. Mbadde njagala osiibula abakola bakubukedde TV sawa. N'ebigambo
byowulira ati ddala bikubigira ddala ku mutima. Abantu njagala okubasiibula bannange nga mbaagaliza obulamu obulungi n'ebirowoozo ebirungi aye n'okubakubiriza abantu okwagalana n'okuzzaawo okuzimba eddiini yaffe n'eggwanga lyaffe nga bwe liteekwa okugirayo okutambula n'okulembera abantu mu mazima kubanga obuzibu bwonna obutuletedde emisimu obuzibu okulimba ku binnyo kakati abantu kubagambirako nti mubajjajira abeeraawo naye buli ebbanga newanagaliko ng'ate mulimba byongera ate si kulimba mu ddiini kukka ne mububa nga oli mukulembeze oba wansi oba oli muminisita oba oli pulezidenti oba oli ani kasise kubeera kulimba era nakwo kubi era ensingo layini gy'ogitwalamu si nkyamu n'okwetegereza ebigambo obutayombayomba bitaliimu kadde otunuulira Uganda wano ebintu ebiruse ebyawukanya n'abantu politics bulitikiti wano buganda ne Uganda balina ebibatawanya naye omuntu alina amagezi bwebaka obugazi ku buli oyinza okunaanya nga temuli kiba okugira nga kintu kya buntu naye nga tewaliimu kubanga bwokulembera eggwanga oteekwa okumanya abantu baagala ki abantu balowooza batya abantu mubatwale ntya ate abantu mubatwale nga basaana kubanga abantu bw'okulembera abantu tofuuka Katonda okulembera abantu ate gwe omanya nawe enkyosobya enkyotereza oteekwa okumanya nti bakuteeka okukuwabula naye amwandikireeta omutawaana oluusi okulembera n'olowooza nti tewali agambako ggwe mu nsi yonna yonna ebitebwe bwonga oli mukulembeze oba wa ddiini oba wansi oteekwa okubiika omanye tugire nga kati bwe nayogeddeko eri nti abantu baatugamba nga pabulikana ki nti abantu omaleko emyaka obanga otomazeeko etaano gweoyagala kumalako mingi naye kinakumazeemuko emingi mpisa nnungi si maanyi naye mpisa ki mpisa nnungi n'amazima juuzi buwambuuza nagamba nti nze nali ngenda kukulembera nsi naye nga nsobola gikulembera sirigamba nti nyina ebyemmanyi bingi naye mmanyi nti olw'empisa gyenyinza okuyisa abantu nagisobola okukulembera n'olwekyo mubalambira n'abantu abalala mukwate mbeere n'empisa ennungi muyige okwogera n'abantu muyige obuwombeefu amaanyi tegalina gye galya ne bwogakozesa enkomerera gagirayo abaganda bagamba nti binga sajja olekamu ezina dda oba ogoba omunno ngaoserenge olekamu ebwe linakyuka olekamu girayo ezina dda naye amaanyi sige galina okukola okunyonyola abantu kwekugirayo kwekusinga okubeera obulungi naye kadde okubaana kati bwetunuulire wano bukedde yammu eno gye muliko olwaleero nze njitunuulira buli kanaku agatali ekonfu toyinza gitunuulira n'omuyendi mu nsi mulimu gavumenti onatta ono onatuga ono onakola bwata oluusi bamutuga nga n'omusirikale ali walitafaayo nga bato tosobola era ekimu kye kyagendererwa mwali mukigendereddemu abantu abalala nga bakigenderera nti balabe nti ensi eno nkyamu naye ate bakigendera omanye nti teri investa esobola kujja ng'abadde atunudde ku wadaliiko n'akalyo fe tulina n'ensi kye tugamba nti Uganda sijja kujja mutta abantu mukola ki toyinza kutunuulira agataliiko nfuufu n'omanye ni mu nsi mulimu gavumenti ono bamugobye mulogo sibako ebintu enyumba bajokeza naye ebifaanana byekwegamba notunuulira ensi eriridde bifaanane bwete kubanga gwe bwegamba nti kale olwakiriza ono bamugobye mulogo ave ku nsi naawe waliwo abantu abakulumwa singa bayina buyinza okutuukako naye bayinza okugoba mu ngeri efaanana bwete naye gavumenti bulijjo yeesalawo ti kino si kito temusaana kukola naye tekyali asalawo mu ngeri efaanana bwe bagamba abantu abatuwa nti bakutuga aye teri ajja kuddayo kugirayo ate abo bonna abatuga abantu toyinza kuddayo kuwulira bagamba nti bamutadde mu kkooti bamusalidde omusango gwe okoma okubalaba kubataliiko nfuufu nga biwedde togamba nti abantu bakwata egini babantu babagize eki babasalidde omusango bafudde nedda tebiriyo kale nebyonna mu nsi katulaba tulina obuzibu bunene naye abakulembeze baddeyo balowooze bulungi engeri gye bayinza okutereeza ensi eno ate okutereeza ensi eno si kizibu nnyo kudda eri bantu n'omanya abantu bagamba ki kiki ekirimu abantu bateekwa kukwata batya si lyanyi si kuboggola si mundu si mukka okudduka ne badduka ne bagenda olwo ekirowoozo kyayagala tekiweddeemu naye senga otudde nemu abange tubuli edda ano pulezidenti Museveni alina ekiro yakuŋŋaanyanga aba ndi boogera naawe ebyo byalagawa naye kati mukka gwe kubakoa bantu badde okuwuliza abantu mukka gwe kubaye babayite bababuuza abange kiki ensi lwaki etuusi wano kyabantu boogere free edda ffe nga tukyali mu byobufuzi twalinanga ekiyita kye baalite parliamentary group
nga batuula bannakibiina ne batuula naye nga tebatuula mukulembeze wa kibiina kubaduumira wabula okwogera bibi bye balaba ne pulezidenti bagamba nti gw'omwonoonefu okola bw'oti mbwegalidde okola bw'oti okola bw'oti okola bw'oti nowe abalala ne bibayagala n'okubibaguma naye bavanga munegaba mu kiiko nga bonabona bafuuka muntu ng'oli wa kitiibwa teryamugamba ibi byalagawa obitiika okukola abantu naye kati wona alina kyakikola abantu ebyekala kandi kino kituluma ennyo kati waleeta omukka omukka gumala mukiro ky'omuntu ebyo Museveni ebikolako emabega iba yalagawa byalagawa ebakuŋŋana ne boogera buli muntu ayogera ekirowoozo kimuluma ajja kuba Masaka abange omuntu ayogere free obanze nyina ekisobo mukyogere gundi yabbye gundi gundi bakakasiza ensi ekakasiza nti obbye bumula tosiisiitiriza lwaki osiisiitiriza ojaakira ekintu ekyo bakikola emyaka ebiri esatu owonga ensi yonna egize naye gaasi talina gyalaga ne woliba emirundi emeka tajja kintu kirowoozo kimubibongera kugamba nti ono yatuma bano ono yakola wati ono yakola wati n'olwekyo tuddeyo tulabe eggwanga lyaffe gyetulaga ne bannaddiini mbeere bannaddiini ddala abatuufu bino ebyokubbaŋŋana n'ettaka ly'abantu babasiraamu basi basiraamu naye abalala balina ababba babifeeko tubeere ng'eddiini bweyeragira buli muntu afuke muganda wa munne kubanga enkomerero kwetulikomao okubeera nga kakati bweosanga obanga obaze mu Uganda buli muntu n'alowooza nti oba omukulembeze ensi bwerikyuka ng'odduka ng'ovaamu nga n'abaana bo badduka nga bavaamu kasooka twefugando singa obala abantu abayize amagye ne poliisi abantu wali kituufu mumalidde sente nga amagye na poliisi kubanga buli gavumenti evaako n'abamagye bonna ne bavaako ne poliisi yonaebyo birikoma ddi nze nalaba esudaani eyedda gyetwabeeranga esudaani kali tumwe abantu ayinza okuvaako poliisi nesigala nga bwebadde n'amagye negasinga bwebadde munsi naye wano buli muntu oteeka poliisi yokudduka nayo kyova olabanga nabana bakuba amasasi atiyagaasi bagande bwetutaakube tunaddawa katubeere nga tukuba tusigaleko ebyonna biveewo tubeere nga tubeera abantu abazimba eggwanga lyaffe mbeebaza abaabukedde okujja okumbwa ebigambo nali nagaana dda naye muli agala ebintu ebingi ebisingawo oba byafuzi ndi babuulya nga ekiteeka okubeera era bye bwabeeranga assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu mukwano ndoozi abadde ku Bukedde TV ng'ogoberera puroguraamu yaffe eno bwetambula teeka okuba nga ddala olina kyotangadde okujjako ng'ojja kuba weeryazaamaanyiza ebigambo fitina n'obutaagaliza bijjudde nnyo mu bannayuganda naye ng'omuntu akwogerera ekigambo n'ateekawo n'omukono nti ono akola bw'ati n'omukono ngutadde ogwo guno bagutemeko naye ate ogosanga takirinaako obukakafu fe ekitufuula Bukedde TV oba puroguraamu omuntu w'abantu tukuleetera abantu bobano bennyini tukuleetera abantu bobano bennyini ddala ne bakubulira mu bigambo byabwe ebigambo bye mubasalako ne babiddamu mukwano ebya Sheikh Obed Kamulege yadde ayogera olina ky'otangadde mukama njagala atusinkanye ku sande ejja mu puroguraamu y'emu naye ate nga teweerabira nti abadde gye yunivasite bateeka mu ssente okulaba nga puroguraamu eno ekutuukako buli lwa sande essaawa zibeera ssatu ez'ekiro nga tukwetera abantu ab'enjawulo ate era ne tugiddamu ku manda essaawa mwenda ez'olweggulo naye gwe abadde alina ky'ogamba ddala oyinza okuba nga oli awo gati simatidde kino osanga Sheikh takimpadde bulungi genda ku ssimu yo teekamu ekigambo omuntu weereza omubaka 8-3-3-8 ebibuuzo byebyo tujja kuba tubiddamu bulungi nnyo gwate ali eyo oyinza ogenda ku YouTube puroguraamu eno bagiraba mu nsi yonna ogenda ku YouTube n'oteekamu Bukedde TV n'oteekamu ekigambo omuntu era naawe ku kompyuta yaawo oba oli mu nsi ki yonna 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 ojja kuba olaba abantu bano ab'enjawulo mbaagaliza wiikendi ennungi ne wiiki ejja ebatambulire bulungi change the circumstance and so it's written as the moon shall turn the tides and as the stars shall light your eye don't listen to the words of fools the young and know they are the jewels lullabies. Find
shade of trees, through gentle breeze, sweet scents fill the air.